and it's a reason why I am here. Your Excellency, your contribution to the coffee industry in terms of the quantities and the quality and the market is not disputed. However, Your Excellency, I've listened to you attentively, and your proposals, they are wonderful proposals, but in some area for the future. This ministry called MAIF has no capacity to handle the coffee industry. The technical people there, they are ever traveling, they are looking for workshops, allowances, they are not in offices, they are not on the ground, they cannot handle this industry. They cannot handle the industry. Your Excellency, the coffee industry is a business industry. It must find an organized ministry who can handle their issues, knowing that it is business. I want to implore you, Your Excellency, the concept of the ministry handling is not a bad concept, but let us first build the capacity of that ministry, get it organized so that we can hand over, so that this coffee industry which you have built, I am not among them. I've said I come from a coffee background. I clearly know your contribution. But should we hand it over to MAIF in that state, the industry is going to collapse. And the 12.5 million Ugandans who earn their livelihood from coffee, they are going to be affected. Secondly, Your Excellency, the coffee industry has a very sensitive market, very sensitive on issues of quality. And the quality industry is based on accreditation and certification. When they are certifying or accrediting, they base on a system which is already built. They base on manpower who are specialized, and Uganda has invested in those. But what we have now, the moment we simply transfer the roles of UCDA to MAIF, we are going to lose some of these accreditations and certifications that will heavily affect our market, and it will heavily affect our incomes from coffee. Your Excellency, I want to implore you and ask you humbly that it would be better to postpone the transfer of the roles of UCDA to MAIF so that we can have time and organize that ministry to build their capacity to handle this very strategic industry, which is a backbone. Yo, mugamba mutabana ba mama. Mungu yebaziwe oyachaba kuminga muli balamu bulungi. Mbabuzaako yonna gye muwangalira ne musinzidde okulaba akatambi kano. Weewaawo. Bwana Abedi Bwanika. Bwana Abedi, nze bunayo neewuunyisa nnyo ku myaka egigyo nga n'envi zikutuuse mbirevu. Essaawa zaakati gwe wandibadde otegeera Gen. Museveni okusinga ffe abavubuka. Naye bwekibanga olwaleero gw'omu ku balwana okugezaako kakasa bannansi nti Gen. Museveni si kyekizibu. Waliwo abantu abalala ekizibu, so si Gen. Museveni. Era Gen. Museveni muntu mulungi nnyo, naye abamwetoolodde be bakyamu. Angula ekintu kimu. Museveni ono alinga nvunyu. Enoonya ebitundu by'omubiri ebyo ebiri mu kuvunda n'efeedinga ku ebyo. By the time wogenda okuzuukukira bwoti
nti nvunda ndimu envunyu nga yakumazeewo dda. Kakati bwana Abedi Bwanika, yes, weemirira mu maaso ga Museveni nowa submission ennungi nnyo ku mwanyi, era natunula bwe nti ne ŋŋamba ono Abedi kuwugulaza bannayuganda byonna byoyogedde golooza Museveni tabimanyi. Gwe kyogamba Museveni teyajja wano ku bukulembeze ng'akimanyi bulungi nnyo nti emmwanyi erina mugaso ki, era naddala mu Buganda wano Buganda esinziiridde ku ki, ku mmwanyi na ttaka. Olwaleero ebyo ebintu bibiri Museveni alwanaganye nabyo paka kubikuba wansi. Museveni y'omu eyagambako abantu basaawe emmwanyi basimbe vanira. Kati oyo Museveni olwaleero gw'oyagala okugezaako okulaga emivuyo egiri mu mmwanyi tewali kyatamanyi. Bano balwaboogo bonna abali mu mmwanyi bakoddomi be. Naawe oyimiridde oyogedde bulungi, State House Control akukubidde engalo, kwegamba n'abali awo basaakanyiza. Abedi Bwanika abadde submission ennungi. Finally, we waited for the reply of Museveni. Kiki kye yakoze? Yakusabudde n'akulabisa bulabisa. Now you have heard that Abedi Bwanika wants the coffee for his campaigns from UCDA to give them to his colleagues, his supporters, at the expense of the other people. And imagine, you see why they are fighting. First of all, they are using it for personal politics. Ababadde bakwana monna nti okoze submission ennungi Museveni yakulaze nti gwe olina ebiruubirirwa bibyo bya kalulu. Oli mu campaign, emmwanyi yagala gikozesa nga kyakukubirako campaign mu balonzi bo. Mu bufunze Museveni yakugobya genda. Togasa toyina kyogattako. Oyagala kwefuulira mugezi wano. Wefuula omugezi. Genda. Bye bino bye tubagamba basajja mmwe. Yoyo omusajja gwe wali opeekerako His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert atule naye ku mmeeza. Bateeseganye. Era obadde okola bukubirire. Opposition abawakanya ebintu by'omusajja oyo nti tugenda kukolera government, tulina okukola wamu ne government. Kati bulijjo government gy'okabiri okukola wamu nayo yeeyo. Gino Museveni akikulazeeko nti gwe yakulabisizza na bulabisa kwegamba olinga yayogedde kasasiro mu maaso ge. Bye bino bye tubagamba okiwulira nti Museveni nakavundira, Museveni envunyu, eriwo kufiidinga kwebyo ebitandise okuvunda. Kati mmwe ali mu kubakozesa amala ate abasulewo mufuuke nga kasasiro. Kati eno ewaka mufa abantu tukulaba nga kasasiro. Ne gy'obadde oddukidde ewa Museveni osaba akalimu ng'olina essuubi anaakuwa Minister of Agriculture naye akulaze nti oli kasasiro. Okategedde muzeeyi Abedi? Yuyu ndowooza ofunye ekikugwana. Yuyu omusajja gw'oli mu kuttira akadingidi, gw'oli mu kulaga bannansi nti ye mulungi nnyo. Abamwetoolodde be babi. Museveni yali emabega buli kazambi ali mu ggwanga wano. Buli manga zambi agali mu institution yonna Museveni yagalinamu omukono emabega. Golza ye musiro ayinza okwagala bannayuganda babeera abagagga. Ayagala kuvuga bawumba tutu afunyemu emitwalo ebiri n'agenda mu Kivu. Akimanyi obulungi omugaso gw'emmwanyi. Yayingira wano ng'amanye emmwanyi etegeeza ki naddala mu Buganda wano. Musajja ali mu kukuba mmwanyi agijjawo wabula gw'ogenda wali osukunda omu ideologies ennungi ddi lwe yali azaagaddeko. Museveni tewali kyatamanyi ku mmwanyi. N'ebyo n'ebiriwo ku mmwanyi abikola kagenderere. Kimanya kabonera. Bagambye genda eri komanda.